Good morning. Good morning. Njagala okubuuzaako ku makya ga leero nga olina relationship gy'olimu naye ng'omissinga relationship gye wavaamu. Oli mufumbo, olina boyfriend, olina girlfriend naye ng'osubwa ex wo. Kakati oyo gw'osubwa katukiyige nga bwe tugenda mu love lab ku makya ga leero. Abo be bantu be tuyita first love. Nyinza obutakozesa kigambo first cut, but usually first love si ye muntu goba wasooka okugiramu engoye, okukisinga. No. Kanka kusomere nga bwe nkatadde wano. Your first love is not always the first person you kissed, you shared your body, or the first person to date, but your first love is the person you will always wano. Your first love is the person you will always compare everyone to. The person that will never truly get over, even when you've convinced yourself you've moved on. Omuntu oyo buli ekijjagaye ne bw'aba aleeta emikono, ono gw'olina bw'aba aleeta emikono bw'ati n'osooka olaba egy'oli. Oye, ne bakubuuza kiki? No, I'm fine. Olulimi ne luba ng'olukuserera ng'oyagala kuyita muntu linnya ddala. Lwaki nkatandisizza? Kyandibadde kya nsonga nnyo oyingire relationship nga tobudama budame. Kyandibadde kya nsonga wewe time to first move on. Don't move on as you enter into another relationship. You can even move on n'osooka osettlinga n'osooka owummulamu okutuusa lw'owulira ng'oli steady okuyingira relationship endala. Ekyo kikuyambako kubanga obeera wa getting used okubeerawo ng'omuntu oli taliiwo. Tulina abakazi olwaleero ewaka oba bannyinaffe mulina abasajja ewaka ng'omusajja even bwe muba mugenda okutundula vanilla nga tatundulangako vanilla naawe. Get me right? You sleep with him bulungi, same bed sheets, you even share your bodies, but emotionally teyeebakangako naawe. Always ajja kwebaka n'oli omuntu we yamusigalamu. Kati ojja kumbuuza nti sozimu lwaki okireese? Nkireese kubanga naawe kyenjogerako okimanyi. Nze yo tuveeyo katuteeke Ronnie mu love lab. Ronnie tugenda muteeka mu love lab nga bwe nkujjukiza nti brother Paul love story ye tugimaliriza emisana ga leero ku 7. Kanzije ndukubuulire katumale okuteeka Ronnie mu love lab. Good morning. Hello. Hello? Yes, Brother Ronnie. Yes, please. A good afternoon, mister. Thank you. You sound like you're in a meeting. Somewhere, but that is fine. Is it fine to talk? It's okay. Okay, our conversation is a bit sensitive. You're speaking to Moses. Yes, Moses. I have a message. Someone has sent me to call you to deliver her message. It's fine. But you sound so low. It's like you're very far. No, it's fine. I'm getting. Okay. Are you in a position to listen to the message? It's okay. Okay. Bebe nonekera yoni kuba nalosose byogenze asimane sigala wamakaba mubi mazonde sonchaye walayide nokomane pasi olinziriro libo wenze tize nachikola tya oneseno goreyo. Wow, thank you. I'll go to it. Yeah, I am just a messenger. Yeah. So who do you think is the sender?
I'm really not sure, but Sorry? please, can you tell me? Iyo yagala kubba bigezo. No. Because it's a bit surprise. Yeah, I know, but someone, a concerned person, not just a friend, not a relative. I can't say this is a relative. I would say someone special, a friend in friends. Of course, she's really a friend. A So- really good friend. So who do you think she is? The condition I was given is, one, after delivering the message, it is not me to reveal the name. My duty is to confirm that, yes, you've mentioned the real name. Struggle, eh? This is a real struggle. Bulijjo owulira struggle ng'ogamba oba kyeki. I'm in a struggle. Era we tunaamalira ng'otegedde oba you deserve engule, Nze n'akafuuyo kampise. Kanda. sooka onye okutuzi buladi. What is? Wangi? Ole tukinyera ku driving. Okay, you're going to... Mweno struggle we tugiviiramu, Hey, kye tusooka okugoba y'enguzi. okakaza. So we are chasing a dictator, eh? For corruption issues. But I'm being honest, this person, okusinziira ku ye, agamba Ronnie andaga nti andabawo, andaga nti ammatira, andaga nti nze nina okubaawo ku kiddo, eh? Yeah, yes. But if at all he can mention my name, if he mentions my name, then ngenda beera very sure nti Ronnie bulijjo byangamba ali very, very clear. Until abayo Moses. Mm. It might be true, but I've taken long without talking Without talking to? to her. But then you know the person. No, not really. Not really. But most of the friends have taken long. But Ronnie, this is not just a mere friend. Kyemmanyi nti ono ye muntu gw'omwogera nga mwogera ku nsonga z'omuhabbati, n'omugamba nti mwana njagala ondabewo, nze nina okubeera kyaliwo, obe mama w'abaana, ne be taata w'abaana, obe nnamwandu wange, ensonga bwe zityo, eh? Tegeera. Kati ono teeka okuba ng'ofuna hinti. Okujjako ng'olina ka exercise book, Yaddala. ng'olina kucekinga which page oba kati mwalwaki oyo. Yaddala. Akulemye? Ne kati olowooza onoosobola omukakasa nti olikkiriya, nti talina abalala bamuvuganya. Ate era naye abadde asirise nnyo kati. Naye ani asirise ennyo gw'otayogera linnya? Bonna, like omu bamuyita naye kyemmanyi ono gundi Ani? ono si Esther. No. No. A big no. Ebigino then oyo Rachel. Ronnie. Kazi tusoose nani? Susan Esther. Tusoose ne Esther ne tuddako Rachel. Tali omu ku bano. Yongera obikula akatabo naawe. Nebyadala Moses imbuulire. By the way, on a serious note, the condition gye yampadde, bw'omentioning erinnya lye, I will confirm it that it's her. Abakola ki? Nti condition gye yampadde, bw'omentioning erinnya lye nga lye ddyo, I will confirm. Hey. Naye bw'oba tomentioninze erinnya lye, wallahi yaŋŋamye ne bw'oba omeketa kengere, Hey. sirinyegako. Hey. Yongera obikule ku page ezaawo.
Safina? No. Wanji? Bikalubye? Wanji? Yeah? Struggle ekalubye. Struggle efuse struggle. Ate oviiridde n'essimu oli wala kati. Wali fair. Kati muganda wange kyekyo ndowooza balina ojja mufuna mujja kwogera. Mujja kwogera. Kale brother. Ku Safina wenkomye okutegeera. Safina ye wakasala. Kakati ogenda n'obeera awo ng'ogamba gw'oliyo. Ndoza no Safina wakasala. Obeera okyatenda Gayi n'agamba oyo ndoza akutumye Safina nti taata nedda. Ye Esther nti nedda. Ye Rachel nti nedda. Njagala okuba akafaananyi kubanga ku Safina, ku Rachel, ku Esther Tekuli yatutumye. Kati njagala okuba akafaananyi nga guwantumye okuteeka omuntu mu love lab n'ayogera abawala basatu nga n'erinnya lyo teririiko naye ng'ebigambo byakugamba olabira ddala nga mu bulamu bwe gwe wekka gwalimu n'owulira bulungi ng'ayogera n'akamwa ke nga takakiddwa nga taliiko ntabaaza bakadde si budde bwakumakya hangover gyalimu n'ayogera Rachel no, Esther no, Safina no. Nawunzika ng'agamba nti kaakayimba kabadde kasuffu kampeereza. Abaye abantu tubateekeko mu ziraavu laabu. Teekako omulenzi, teekako omuwala oyo mu laavu laabu. Abantu tuli nabo nga batuli wala. Tyakugamba nti sweet nkwagala songo oyo gwayagalira ddala alibunaayira. Okwagala olinga takwagala obanga enkuba etonnya mu desert kwana ng'emikwano egitakulimbe wano wakuwana ti sweet nkwagala songo oyo gwayagalira ddala alibunaayira. Kokwata ebyononoli bakuza mu kyalo nti era omukwano gwono yasigaza gwa mami yekka. Kale eyo tuvuddeyo ogwange ngukoze ku ssaawa 7 ogw'emisana tumaliriza love story eya Paul owa blocks owa block okay ekyo ekigambo ekipya naye byesaagala osubwe mu love story ye ekitundu ekisembayo bye bino. Linnya lyange bamuyita Paulo kati nga waliwo omuwala mu Filipino naye nga bamuyita Paula kati bambi omuwala yanjagala Paula kati mulinawulira kale nikimusanyusa kale ntukola naba Uganda nga kola medical naliva mu kilo 62 yes njukira bulungi 62 kati ntuka wano njukira kati nfuna emirembe chekira nfuna emirembe kati kasente katandise kulabika ndira ku budde sina pressure sina biki kati kugamba nange nichokamu. That was 2000 tuli mu 2021 2020 kali najja zalinga 4 kwa kusatu 2020 kati ni corona ne bagalawo
oba nga 10 kale nali nakamala 1 weeks nga 2 ku 3 ne bagaliwo kati kale mbere nekyuka ne weight neyongerako ninyirira kati mukazi wange twogera ku simu video call biki nagamba ngonyirira biki amangu ago okyuse koze biki ngamba kati nagamba ndio no muwala nanjagala ati nilinya lyamusanyusa ngaizo kujja waina odaze era naye wabaze ngamba zino order za Paula zibankoze zino order za Paula kati kumbe manager wange mu South Africa ngamwagala naye luyalaba buli kyayogerako po tikyamusanyusa kati nga tayagala oyo omusajja kati ono nanfuna ebowa gyendi. This is African, they're like monkeys. What? Atandikawo okuvuma. How can you love a monkey? Biki nayogerawo bingi. Kati omwana namugamba, if he is a monkey, why do you work with monkeys? Oh, bosi wange yatabuka. Natabuka. Ebyo n'ebisingawo katusinkane ku ssaawa 7 ogw'emisana olwaleero. Ate nga bwe nkujjukiza nti mu show ey'enkya ku Tuesday tugenda kutunuulira omusajja gw'oyinza okufuna mu bulamu bwo ng'olaba ali super perfect, talina kamogo, talina wali obaddeko mulaavu omuntu n'akukwana ne mutambula akabanga nga tolina n'akamuka omulabyeko. Gwe njagala kutegeeza bwe babanga bayita baggayi ab'omutawaana b'olina okwewala ate yoyo ggayi bitya okubeera ne ggayi nga bwe tumutunuulira by'otugambye about him they sound too good to be true. You are not safe. That is our show this Tuesday, but before that we will need to first finish our love story this afternoon from 1 p.m. nga tufuna part 2 eya Brother Paul. Good morning.